Endobeso. Ku kyenda mu mukaaga tono ssatu tifama ekintobole ky'omuziki. Endobeso. Nina omukyala wano, tulina omukyala wano ku line. Omukyala ono yayitako ewa Sali eyo n'amunyonyola ebizibu bye, byali bingi nnyo, naye olw'ebizibu byalimu tumuleese olunaku olwaleero mutabezi tumuwulirize atunyonyola ensonga ze. Bw'anaazitunyonyola tujja kuba nga tulondamuko, tulabe nakyo ekigenda mu maaso. Nsaba owulirize bulungi nnyo. Nkulamusizza nnyabo. Kale ssebo, ne okulamusiza ssebo. Njogerako ne mukyala Mbabazi? Yenze mukulu Kadima. Ee, kiki, obadde weebase? Omusujja gunnuma. Ng'olabye n'omusujja. Neze nagwo ssebo. Ojja kuba bulungi. Ee, mukyala Mbabazi, yenze Kadima Namayanja ne Kabuguza, tuli ku Bira FM ekindabuli ky'omuziki wano. Ye ssebo. Tunnyonnyola ensonga zo bwe ziri, tulabe engeri gye tuzikwasaganyamu. Mukulu Kadima, nina abalongo ba mirundi ena. Abalongo ba mirundi ena? Naye bonna bawala. Huh? Naye kati ku bano abakulu ababiri, babiri eyafa jjuuzi nesigazaako nakato. Ku bakulu? Eh, bano abakulu ba myaka 5 nasigazaako nakato. Bambi, nga kitalo nnyo. Eh, yafa mu guno omwezi ogw'okwenda, ogwokutaano. Bambi. Eh, ng'embeera mbi. Eh, kati Ssaalongo yandeka mu ddwaliro nga ngenda mu theatre. Zaali ennaku z'omwezi 4 omwezi ogw'omukaaga omwaka oguwedde. Ssaalongo? Eh, olwo baali banongoosamu bano abaana abato be nnina. Kati Ssaalongo twatuuka mu ddwaliro, kati nga kuliko okusasula theatre, kuliko n'okusasula eddagala lye baali bagenda okunkuba nga nvudde mu theatre. Kati nga Ssaalongo talina ssente. Naye nga nze nali nkola, nali nsika chips, nali nsupplyinga mukene ono, mukene omusiike gwasika mu butto. Musiba bulungi ne nsupplyinga ne mpawo ku bantu b'amaduuka. Naye nina ssente zange ku ssimu 330,000. Naye nga nazimukweka. Naye nga mmanyi zange zigenda kunnyamba Mukama bw'anaaba nziyeyo mu theatre. Kati Ssaalongo ne mugamba, "Ssaalongo, kati essaawa zino ngenda genda mu theatre. Ssente ziriwa?" Naŋŋamba, "Nakugamba sirina ssente, era bwe naaba ndi wakuwa ssente, nja kukuwa ssente ng'ovuddeyo mu theatre nga mmaze okulaba omwana kw'ozadde. Bw'aba mwana Mpulira. mulenzi, bw'aba mwana mulenzi ngenda kukuwa ssente, naye bw'ozaala omuwala sigenda kukuwa ssente." Ne mugamba, "Ssaalongo, kale sirina bayomba nawe essaawa zino mu mbeera essaawa zino gy'olaba ndimu." Nga nina akasimu kange ne nkamuwa ne mugamba, "Genda oggyeko ssente bwezi ne bwe ziti," nga PIN code yange agimanyi. Nagenda n'aggyako ssente, Ssaalongo bwe yamala okuziggyako n'akomawo. Ne mugamba, "Kati ebintu ebyo obirabe bulungi." Nali nina engoye z'abaana mu bag, nina baketi. Olwo ozaalidde wa? Naze banongoosera mu Kisenyi. Okay. Banongoesa mu Kisenyi. Kati nga Ssaalongo mugamba nti ebintu ebyo abakazi nabo babba, obeere kumpi n'ebintu. Mpulira. Zaali ssaawa nga 5 ez'okumakya. Ne bantwala mu theatre. Ssaalongo bwe yakomawo, yakomawo n'akasimu kange, akasimu ng'akampa. Ne mugamba, "Ate nze ngenda mu theatre n'essimu?" Ne mugamba, "Akasimu tuteeke mu case y'engoye z'abaana." Nga bantwala mu theatre, nga bannongoosa, bamala okunnongoosa banzigyamu abaana babiri. Nga babandaga ne baŋŋamba, "Nnyabo, olaba ozadde abaana ba buwala." Naye kati nze nga pressure zinkuba nnyo, kubanga Ssaalongo yali yaŋŋamba nti bwe nziramu ne nzaala abawala, ate bwe nzaala abalongo nja beeriira, nja balya abalongo bwe nddamu okubazaala. Wabazaala pressure ne zittuka. Ah, ne mbeerayo ne babeera, anti bwe baba bakulongoosa babeera bakuyita, bakunyumiza emboozi, bagenda okulaba obulamu bugenze. Kyamazima nava ssaawa nga 12 ez'olweggulo, omuntu yagenda ku ssaawa 5. Bambi. Kati bwe navaayo, bankomyewo ku kitanda nga bansindika n'abaana babiri, babuuza Mbabazi, tujja kuyisa mu bwangu olwakadde. Eh, kati bwe nakomawo n'abaana bansindika babuuza, "Ssaalongo aliwa? Ssaalongo aliwa? Ani alwazizza ono?" nga tebamulaba. Ne banjalira abasawo ne banteekako awo ku kitanda, ne tulina Ssaalongo ne tumulaba, ne bakuba essimu ye nga Ssaalongo takwata. Bwe yagenda bakwata yababuuza, "Oyo azadde mwana ki?" Agamba, "Ono azadde balongo babiri, baana ba buwala." Ha, n'agamba, "Ate mumbuulira, nze ewaffe tetuzaala bawala, ewaffe tetuzaala balongo." Ate nga mwali mwazaala ne bali abaasooka. Eh. Nagamba ffe tuzala abalongo ate ffe tuzala bawala. Oyo agenda yeebuuze ku bajjajjaabe ero ki ekimuzaaza abalongo ye ki ekimuzaaza abaana b'obuwala. Kulukadima nawunga ne ntandika okuwunga okuva ku olwo embeera mu ddwaliro nga sirina mabeere gayonsa baana, jjukira ndi mulwadde nina akawuka. Akamukenenya. Bambi. Kati awo abasawo ne bampa amata g'abaana ne bagenda ne bagula amata g'abaana ne bangulira ennywanto nga ssente zagenze siziraba. Gamba ne nsaamu ezo embeera ne mbeera mu ddwaliro okumala wiiki nnamba. Sajja talabikako. Nga talabikako n'olwaddako ne bamukubira essimu n'abawemula awemula mu bintu by'Oluganda sisobola byogera. Olukadima abasawo ne bangulira amata ne bangulira ennywanto z'abaana ne bangulira ne pampa saawa ezo ez'abaana tebaali balina okwambala. Ne mbeerawo ne mmalawo wiiki nnamba, dokita n'anvuga n'anziza ewaka. Era omwami temwamusangawo? Ate tamusangayo. Abaana bali mu bbanga ki kati? Kati abaana bano ba myezi 8. Myezi 8. Buzibu ki bw'olina? Mukulu Kadima, embeera essaawa zino ndi mu ddwaliro ndi Kiruddu nga bwe nagamba Maama Sali, era Maama Sali yazandabirira bambi, singa si Maama Sali singa noono sikyamudda Nakato. Bambi. Kubanga Nakato nze mukyalako oxygen emirundi mingi, naye wonna mbadde nkozesa ssente za Maama Kabina nga mpeereza ssente ku ssimu, nga bankubira essimu nga bampeereza. Sali ng'akuyambako. Ye, najjawo ku biiti nga ndaba embeera egaanyi ng'olwo babiri amaze okufa nga ndaba binsobedde. Ajjukira tutula mu mpewo, tutula mabega ga kyaki, abaana bato. Kati ne bangamba nti ono Nakato empewo yamuyingira mu mawuggwe. Oluusi enkuba bw'ejja nga ngenda mbateeka mu ttooyi, nga nteekawo ekibuloka mu kinnya ng'abaana mbalira mu ttooyi nga beebakawo. Olukadde manyi embeera gye nze mpitamu ne nga ne mpulira ku biiti bayamba, lwaki nze siba mutima ne ngenda ku biiti. Omusajja toddangamu muwuliza? Siddangamu. Kati omwana we yafa wamutwala ewabwe omusajja n'omuziika eyo? Omwana namuziika wa mukwano gwange oyo ng'agenda e Masaka. Lwaki tewamutwala wa musajja? Bwe nagenda ewaabwe, ewaabwe ye Rakai. Bwe nagendayo nga mmaze ozaala bano abaana nga bakyali bato. Kati nga mmanyi bano abaana bato embeera gye ngenda embeera si nnungi. Ne ngenda ngende mbasuuleyo. Bwe natuukayo omukyala gwe twasangayo gwe nali nsuubira mu ssenga wa bano. Yangamba nangamba mbu naye bba wange, gamba nangamba mbu ate naye mujja wange. Ng'ate yamukwanjulira nga ssenga we. Twagenda n'okusula ne tusulayo ne batutemera n'emmere ne tukomawo n'emmere ne Kampala. Bw'addayo ng'oli wekka yagamba atya? N'addayo n'abalongo bano abato n'aŋŋamba nti oyo siraako ssenga w'abaana bo wabula nze ndi muggyawo nange yanzalamu abaana. Omusajja tomanyi gy'ali? Simanyi gy'ali mukulu Kadima. Bamuyita ani omusajja? Amuyita Kajubi. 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 Buyambi ki bw'osinga okwetaaga ssaawa zino? Mukulu Kadima essaawa zino ndi mu ddwaliro sirina buyambi. Kati Maama Sali yali yampangisiza ennyumba, ne mpayo emyezi 2, naye kaakati noono omwana gwe naye nalekayo eri omukulu Nakato, kati naye baamuneredde Ekiruddu. Essaawa zino ndi Kiddu n'abaana, ne ssente z'eddwaliro sizirina mazima. Alina ky'alina akuyambe? Alina ky'alina bambi, buli yenna amanyi nti muzadde antaase. Kale bwe nfa wano nange bwe ntuuka mu nnyumba Maama Kabina gye yampangisiza, nange mbeereko n'embeera ng'ey'abazadde ntuule mu baana bange, nange nsobole okubeesawo abaana bange. Nze mukulu Kadima n'ekirala kye sikugambye, nze ntambula ne ngenda ne njoza engoye, naye munnange omuntu bw'akulaba ng'olina abalongo agamba, oyo maama wange mulamba, sisobola kuba, tosobola kunjoleza ngoye ng'olina abalongo ababiri abo. Ne mugamba munnange nange noonya kyakuliisa baana, n'agamba nedda nedda maama Tata Kadima eyo embeera gye mpitamu, n'obonaabona n'ogamba bankole ki? Ennamba ey'essimu eri ki? Ennamba yange mukulu Kadima yeeno sigimanyi nange mu mutwe sigenda kulimba. Kale ngenda kugisomera abantu tulabe anaatuyamba tulabe. Bantasi Tata Kadima nga bwe muyamba bawuliza ba BT. Kale, Kakati ndi bubi. Kale mukwano tunaaba tuwuliriziganya katumaleyo okulaba wano. Essanyu gigenze gitya ne Kadima Namayanja ne Uncle Kabogoza ku 96.3 Beat Fama ekintabuli ky'omuziki. Abasajja mulina emize ebiri egisinga okunyiiza. Omuze ogusooka gwe gw'okwegaana nti gwe ekika ky'abaana ky'ozaala kya njawulo. Omuze ogwokubiri gwe gwo ogw'okugamba nti mukazi wo tazaala k'omugobe n'otamanya nti naawe oyinza okuba oliko obuzibu. Egyo emize ebiri mpulira nga gintama. Ati odduka otya nti olw'okuba mukazi wo azadde abalongo ate nga bandibadde ba mukisa gwe wammwe tozaala balongo nga naye abasooka wabazaala. Omukyala ono muwulidde bannange, kyasinga okwetaaga kati buyambi bwe bwokka alina kyayina. Maneja Namanya oŋŋambye nti enkya omukyala oyo ojja muteerako akasente. Weebale nnyo, Mukama akuwa ekyo ky'osinga okwagala. Ennamba yengenda gibasomera eri 0755 21 83 91. Ddamu owandiike eri 075 0755 21 83 91, 0755 21 8391. Bw'oba osobola okumuyambako mu buyambi, mwenna aba ministry ya gender mutera otugoberera okutuwuliriza. Faith akola mu ministry ya gender, tukwegayiridde mukwano, oba owulidde ebintu bino, muveeyo muyambe omukyalo ono. Mulwadde wa bulwadde buno bwamukenenya, obuyambi talina, n'essaawa zino ali mu ddwaliro ery'Ekiruddu. Emmeeme eyo egabaagaba yenaagejjanga. Kale ali ku ssimu, jangu twogeremu tulabe. BFM. Mwami Kadima. Sebo. Webala okuleza eggwanga n'Obuganda. Kale. Ono Semuwemba kukirukutuse mukama taata. Mukulu Kadima, nze kaneekwanyekwanye yamutekerako akantu kona. Mukulu Kadima, atalekera busebo mbere bulungi. Kateekeko Semuwemba, oba nkya oba kati, wonna wonna busoboledde. Wangi? No. Sebo. Gyebaleko ssebo. Kale. Ono Fred, ndi Kasejjere. Bambi akanamba nsaba kanziriramu, jamuteerako 5 nkya. Nkale, webale nnyo, webale ddala. Ngenda kubanga nkakuddiramu namwenna abanaaba mumuwadde, ajja kubanga abaŋŋamba era nja kubanga mboogerako wano. BFM. Mukadima. Semwa Sagala. Webale tuweereza ssebo. Kale. Yogera ne Sagala Nakasozi. Akanamba kombe omukyala kategedde bulungi, naba kategedde, jamuteerako 5. Nkale, webale nnyo, webale ddala. Ngenda kubanga nkaddamu, abasinga ndoza temukafunye bulungi. BFM. Kadima. Wangi? Ono omugeye Jime Kakande, ndi kwayo ono ku 21 mu katale. Jime Kakande, jamuteerako 5 enkya. Kale, webale nnyo, webale ddala, Mukama akuddizeewo awojje. BFM. Mwami Kadima. Sebo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaamu warahmatullahi wabarakatuh. Mukyalo oyo yeetaaga buyambi, tugenda kwekwata kwata, naye kimpa bulamu. Tebamukubira esimu ng'ate batandika mutawanya butawanya, mugamba ate sinkana wano, omanyi abantu bazibu. Abantu bazibu. Assalamu alaikum. Waalaikum salaamu warahmatullahi. Oteesezza okinzije mu kamwa. Bannange, ngo tolina kyomugamba omukyala, mwesonyiwe. Okweka okusinga okumuzuuza. Aha, kuba kino kiri wuwe, nkya kijja kuba wuwo, tomanya. Naye okusinga okuba simanya jangu eno jangu eri, beera ku sure. Beera FM. Ofurafe. Esebo. Webale kuweereza. Kale. Yogera ne baswa boda boda kakoola. Enamba eyo gyagituddiramu, nyinza musindikirayo 5 enkya. Nkale, webale nnyo, webale. Maama Jakete erwerawo ku Jaketes Restaurant, ndowooza ensonga z'omukyalo oziwulidde maama. Era akanamba simanyi maama kyemba nkola, atube nga tumuyambayambako omukyalo ono, tomanya kiki bandabiro bagambe nti matumidde nnyo abali ku Jakete awo wonna. Beera FM. Kadima. Sebo. Webale kuweereza. Kale munange. N'abagigenze gitya, nze Kato Godfrey. Muko. Sebo. Esebo. Wangi muko. Ate gwe oteesa nnyo, teesa mpulire. Oyo maama wange ukola kati kuno si kuyamba, naye kuwa balongo na maama. Kituufu. Naye kankole ekisoboka obutasukka kyajja kubuuli. Obutasukka nkya. Nze Kato Godfrey. Webale nnyo Kato Godfrey. Banaye bamasimu muli bangi, tetusobola kubanga tubamalayo, naye enamba kanjibaddiremu mbeere nga njibawa, mubeere nga mugiwandiika akadde kano kennyini nnyini. Eri 0755 21 83 91, 0755 21 83 91. Atakumira mpeera batukumire, ngenda kubanga nyingirawo n'ennyimba 9 ezisinga okwokya. Bwe si bwe bitakyukemu, nina King Saha agenda kubanga ajja atubuulire zaakayo kyeki naffe kikyatulumya amameeme. Kale musule bulungi. Mweraba.